Mwami ono yangambye muyize yo plani y'ennyumba nga eri wakati wa miliyoni 3.2 ne miliyoni 3.5 paka kugwa. Ennyumba yeno gyemuleetedde oba ennyumba yeno gyemukozedde yana winisalawo ngisharinge nawe tomanya eyinza okugasa. Ennyumba eno erimu ebisenge ebisulwamu 2 munda mu yo nga buli kisenge kirina ekiyigo kyakyo. Then eyina effumbiro munda, eyina n'eddiiro. Eina n'akabalaza maaso. Ene nyumba kutoka ku wall plate eri mu miliyoni 10. Yes, kutoka ku wall plate yayo eri mu miliyoni 10 ng'oguze matiriyo usasudde n'abakozi. Mpozi ekirala, ene nyumba gye bayita self contained. Banange abantu abamu bajja okuba kubira plani najja n'akugamba njagala plani ng'eri self contained ninga ekigambo bambi kyategeeza kirala. So leero ndowooza labira ku nyumba eno gye bayita self contained house. Ennyumba eno erika amabaati 3x3 okubanga ogisereka. Then amabulooka ojja kukozesa amabulooka 9 wagenda okukozesa buno obulooka obutono okugifinishinga okugizimba paka kugwa. Kirala kiki ekitayogedde ku nyumba eno bwe bugazi bwayo. Obugazi bwayo n'ennyumba eri futi 27 ku futi 3. Bwe bugazi bwayo ne mu mbirizi gaayo efuti ayo 7 ku futi 3. Kitegeeza ojja kwetaaga ploti ngeri ku futi 3.5 ku 3.5 n'okugenda waggulu okugiteekako ofuneko ne ka space akaki ak'oluggya. Yes, ebisigaddeyo ku nyumba eno ojja kuba onkubirako ku namba yange gy'olaba waggulu awo 0758-386-882 oba 0758-386-882 oba ennamba yange endala ya Airtel 0758-347-860 tubenga twogera ebisingawo ku nyumba eno ku pulaani yaayo saako n'okugizimba nsobola obbanga njikuzimbira mu kifo kyonna mu woyagadde.